Rasmus agena kubanga kuba golo nyingi mu timu ya Manchester United. Manchester webanga istikinze mu kino ekintu. Omupiro guwede Manchester United ya media mu formation eyabana babiri basatu omu. Omuli Marcus Rashford wa yabanga atekebwa ku right side nga Garnacho ali ku left side. Marcus Rashford yasobola kubanga mu mipira ejimu Rasmus yasobola kubanga ateba jibade just crosses nga omupira gwa Copenhagen goals ya solo kubanga tapinga mu ya soke la dale ya Scott McTominay assistie yo yalinga crossing amaka Rasmus nabanga atapinga mu amanya big deal papa Mr. Tactical Analysis eranga ngenda kubanga matwala mu mupira ogwa Manchester United versus Luton Town. Jukula Luton Town ina points 2 ebaye diride omuntu asembera yo dala ku kimeza Manchester United guno mpira egwetaganyo eranga oluvannyuma lw'okubanga Manchester United esobola okubanga eruzinga emipiira emingi egiwerako mu English Premier League. Jukira omuteri gwe bagula Rasmus Holland mu Premier League tana tebayo wade golo nemu wade atenga munange mu Champions League emipiira ina aina goal 5. Naye nga uba wegenze ko Rasmus mu timu ya Atalanta gole isinga ziyateba zabiranga mu crosses. So omutennis Erik ten Hag kuguno mpira gwa Copenhagen yasobola okubanga akola ki amanya mu kifo ky'okozesa Anthony okubanga ayingira vertically yasobola okubanga akozesa omusambiani Marcus Rashford okubanga agenda kubanga tekawo crosses omusambi ono Rasmus gwe tusosoka kwogera ko mupira guno kubanga yagenda okubera enjawulo mu mupira guno eyamanyi eranga yomu gwe tumusubira okubanga agenda kubanga kuba goal mu mpira guno omusambi ono tebeso omutwe alina pace mu bintu ebimu ku abilities zalina ate munanga abira position webanga ya crosses omutendes Erik ten Hag yasobola kubanga signing omusambi oyo naye nga ate wanabanga chusiza mu kifo ky'okozesa ba vertical wingers munange nabanga akozesa ki nabanga era Marcus Rashford amuleka yo ku side ene ya dio ate munange side ere ya kono nate kayo ganacho naye ate chenjawulo ku side ya kono Regulon number 3 asobola kubanga amala ya kalaini ya kati nabanga era tayingira vertically nabanga asobola kubanga tekawo crosses chijja kuletera Manchester United kubanga isobola kubanga ekubwa omupiira guno. So ngenda kubanga nyimirira nemu goalkeeper oba mu goal ngenda kubanga nyimirira nomu sambi amanyirwa anga Andrea Onana ate okusinzira ndi Evans yalwadi ngenda kubanga ngenda ne Maguire abadde ku form eyamanyi mu weeks ezisoba mu mwezi guno gonnane omwezi ogwede ayimirira ne Verani ate ku side ene ya Dio one bisaka ate ku left side ngenda ne Sergio Regulon wano wakati ngenda siga za double pivot ya Eriksson ate mwana watu ne Scott McTominay Scott McTominay naye abadde on form on position abade ya positioning abulungi eranga munange ngenda kubanga sigala neyo double pivot Eriksson wa kukasuka mpira left right okusinzira nti tugenda kubanga tukozesa mu pace Manchester United ino kubanga erwana mpira gunonga gwa katandika oba mudachi kabiri soka ebenge esubodo kubanga ifuna goal esoka when afuna goal esoka Luton Town eja going out of position tinabo bajja kwagala banonye goal mukunonya goal ate tujja kubanga tusobola bubble kenga into tumenga munange tubocheza dala golo eziwira ko nganya eranga prediction yange jagamba Manchester jasoma kubanga kuba golo nya ku 0 guno mpira gwensubira Andrea Onana kubanga agena kuma clean sheet mbadde nchage na kulaina apo nga tuvude ku double pivot wakati wageno kubera Scott McTominay ne Eriksson ngerange na kubanga mbali kayonga Bruno Fernandes yabakulembede ku left side ngena kugena no mulenza amanyidwa nga Alejandro Garnacho ali director ali first aweza yeta acheta ga game time okubanga impacting omupira okuva je gutandikira paka je gukola chi paka je gugwera Marcus Rashford njasobola okubanga muleka ku right side oluvannyuma lw'okubanga Anthony atule ate munange Marcus Rashford abenga emipira gino watuka wali asobola okubanga tu crossinga ku mipira mu box ate munango omusambi amanyidwa ngani Rasmus abenga asobola okubanga ateka omupira mu katimba ya bwetu bwetu inzo okuyimirira ngera mu substitute zensubira oba mu lineup ya tanka Copenhagen nsubira okubanga Dalot avamu ne wadao Regulon ate munange ino wasigade ne
mba nga andeka yo. Chibu ya chitegeza kulaina pia ya tandika mumupira ogwa Copenhagen mba nteka mu Sergio Reguilon ku left side oluvanyuma lokubanga netaga emipira nga jigs obanga crosses zijja mu chi zijja mu box mu mpira tactically wegubanga ogukyaganye nga buche kutemu osobola okuleta omusambi amanyidwa nga Mason Mount mu kifo kya either McTominay oba Eriksson okusinzira game reading we nabira ku kisawe ate munange nabanga akyusa omupiira ngena tweyongedeyo nti era ne substitute ezoyinza okumanga okola nsubirayo substitute ya Mason Mount nje bagambye nsubirayo substitute ya Pelestri ku right side oba Anthony ku right side ate nsubira ne Amrabat zezo substitute satu zenyeza okubanga nsubira mu mupiira guno era nganga ma Manchester United ejja ku banga esubulo kubanga ekuba Luton Town goals zija kuba nya ku 0 munange Manchester United gina kubira ko Old Trafford wejjo kubanga esubulo kwasaganyiza Luton Town amanya big deal papa Mr. Tactical Analysis umutendesi Erik ten Hag yatanso kubanga munange era wamulabye ku mpira uwagwanga ayogera muno musambi amanyedwanga Rasmus Hojlund era nga musubira Rasmus okubanga munange muguno mpira agenda kubanga gulawo agenda kwejja kechi kwa echo kubanga munange tanna teba mu English Premier League amanya big deal papa